Eno gye bayita entalumbwa mwana wa maama baali bakulozeeko ko. Ayoina akuwalana gamazima ku mulimu gwo. Waliwo akukolimira okwekutula oba kusukumira amashaitwani okwekutula. Oyina byolootaloota mwana wa maama eno gye bayita entalumbwa. Oliwa business, gamazima business yote tambula bulungi. Waliwo ayagala okusiranya okukola batino gamazima. Ulia enfufu kudunia ya mukama kuno tachigenda kusoboka mwana wa mama fona akakalamu otule nsoke nkusomese entalumbwa eno genda joko ze sotia amanya bampita Dr. Kanse walero lede magezi musimu tabatabane bange ne bawala bange omune bazukuru bange mwana wa mama obange oli mpya ku channel yange eno nkusabu subscribing channel yange eno ate gamazima bobera nga gamazima uwane yunga kodda nkusabu sharingire video yange kubeme kwano kuboluganda mwana wa mama inzo kubanga na uba ina ebizibu ifanagana kwa uwebite. Ebisele visinga tukola na higa mazima tukoleira mubugubi okwe kutula. Tukoleira mufitina okwe kutula. Tukoleira mubise bibi. Mwana wa mamu muta inzo kutagenze musabu. Obanga gama zima takuloze. Na higa mazima na kutunulira butunulizi wati. Mulimu abantu aba ina ebiso ebibi gama zima ngechiso chichi kuwato okwe kutula. Olina gama tino kare. Gama zima atunda. Nzeruwache setunda. Mwana wa mamu gendo kumegire za gama zimango siranye echo kulala muri mboba li gama zimango uri mu mukwano muzibu ne bawo bane mu girlfriend wone gama zimanga muri mwata kuagaliza ero gendo komekereza gama zimanga bakochaye abantu gama zima sibangu oyinzo okubera nga gama zima bakwanjudde Gwa mazima ato musajja na kugoba ne wepuza musajja lwachango bya gamazima nga yateka mu sente mpitirivu ogenda kozesa entalumbu eno mwana wa mama muri mu bobera mu family nenga family buli family zina ebizibu family zina kuzinoga mazima bizina ebizibu mutwalo okwekutula gamazima nga tosoba na kubiyogera mu bantu okwekutula mwana wa mama bechekaji wafumbirwa gamazima tebakwagala okwekutula mu balamu bakufukide ekizibu bawa kufukide ekizibu moja wa kufukide ekizibu mwana wa mama nazala wa kufukide ekizibu ogendo kumekeza ngateba ina omukazi gwe bagala okuteeka mwana wa bajiita ntalumba gate gwe owa business mulimu oligama zimanga kufukide ekizibu ngabulikasera bakuze mabego okwegotula bachika mwana wa mabami kuwano biso bibi chichi mwana wa mogena fune ntalumbu eno bofune ntalumbu eno ngeda wajira wefanana mwana wa mama ugenda gatamu na mirembe wogatamu na mirembe mwana wa mama wogatemu kafugankande uomalo gatamu kafugankande mwana wa mama uweza toruera bila uvifu ntalumbu eno ujisekula ujisekula ibira powder ila bubiranga butakataka nchidamu ujisekula ibiranga butakataka ejjamu buto ngabulira ngabo takataka oba powder gwavamu abiranga butakataka mwana wama odile oyengeremu akafuga nkande bomaga okwongera mu kafuga nkande ogatemu oreza ogatemu mwana wa mama na mirembe obinabenga ku machyango ogendo kukola ogamba okuva kati nze silumbibwa sirogebwa mwana wa mama wegabanga mashaitwani obanga mpewo za cheka obanga marugo masindikirizo okuva kati ngejeko nze njagala mirembe ku dunia ya mukama ikano kafuga nkande njagala kwefuga nsimbi njagala nefuga nsimbi ku dunia ya mukama kuno nefuga emikuwano nefuga abakazi abalungi nefuga abasajja abalungi abasajja abagagga mwana wa mama onabe gamazima ogenda kukomekereza ngebisirani byokuvuddeko ngolina wabera gamazima kusukumide shaitwani wako sukumide malogo itega kukwata gakomeyo ntule dagala lya manyige kisajja dagala lya manyige kisajja zibe na kubire gama zimango zina nozina nozina ntule dagala lya mazige kyala mazige kyala nabaga mazibe na kubire nge samulanga munya Rwanda nge kontola neyogera nesoza nokusoza neta nikukubira gama zimanga ngo mwana ajikuba wali akachabali amazige tani kokola ntule dagala lya komogaba muwike mubo tanso kulabe nja ulo chikulira umwezi mulamba mwana wama tunedagaririza ebele weli bangali yagwa omusajja anunya wagendo kuyonka gama zimangatala bawo
oyina okuzaayo ebbeere mwana wa maama. Mwana wa maama, ntunda eddagala mwana wa maama eritereeza omusajja tinnoga mazima mwenzi abaliga. Te ati musajja munaira kyampulira, tetussa kimu, mugamba bino azaamu bino gamazima buli wadde wakomutema ne gunkyemuka naliyo nditunda. Mwana wa maama, ntunda sopalokwe eri enzibu era oyina okumakinga shuwa tinno nsoka nenkubuuza nekugaa tinoga mazima neyona omusajja kwogenda okuwangala naye oba bw'abeera nga kwogenda okuwangala naye nenkuwaako kasupalooko mwana wa maama. Ntunda eddagala lyesika ebigaaga erigeza akabina erigeza waya eddagala ly'emikisa. Mulimu abakazi abalala abasinga nga gamazima tebaweebwa. Mulimu abasajja gamazima nga buli wookwa n'omukazi takukkiriza. Mulimu abakazi gamazima nga bo buli amwagala ko ngadduka ne yibuza kiki mwana wa maawali w'ebisiraani awo byotasobola kulaba nawo n'ogenda okusaba emirundi kyokumi nga tojyewo bisiraani oba weerimba. Ebiseera ebisinga mwana wa maama eddagala lino tugenda ne tulinyoma ne liyina emigaso oba liyina amaanyi mangi mu ddyo agalikweseemu era y'ensonga lwaki lijjanjaba endwadde nkumuliitu. Oba tokoze shirike, oba toyonuunye, oba tuvudde ku luguudo lwa Katonda naye bagamba lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde kuba n'abazungu bennyini mwana wa maama eddagala lino lye bakolamu empeke ze tumira oba empiso ze batukuba. So lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde olabe tunno otereeza amaka go, otereeza emirimu gyo, otereeze buli kimu. Amanya bampita Dr. Kansi olero de magezi nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe.